Tusinzira Kampala Uganda mujebale ko kasubire muri bulungi nyo nze waso Emmanuel Nkurendiga we Cliff Salisa ko ne banafa ba Yuga aba Rose Constructions gabulijo abo tukwasaganya emirimu gyaffe. Anonyo funa ku Facebook account yange eya waso Emmanuel Ugandan Lifestyle gendo like nge page eyo tongera kubanga tuwera ko banji dalanga bo chulira. Katandikira ku ensonga za COVID zino. Bana Uganda banji badenga mwebuza tukenda kola tutya okubanga tukendezaako correct abantu kwe balinyira wenja wala baga ambisazi no tuweze za wala debi kumi bibiri kese zeza kazuliwa bibiri musatu nyinga zuzo na bibiri musatu abamu kubaba wanyo of course okuluvanyu wala kubanga tuwa azuda abantu wabali makumi ana in one night tuwa bazula yesterday inga kumi na tano ituzula ya abantu wabali makumi ana wambasatu yes for the 13 more cases kati nenga bonabo ba truck drivers okuva e Kenya Tanzania ne Sudan that is mutukula eregu zako ne wono wansi kati issue badde wao ngaluwo obuzibu ngeza kukubira to ekifande ekivudde nga abantu ba claiming abagamba anti bano be muyita ba truck drivers bagenda kongera kulemesa obulamu bwa okutambula obulungi kubanga mu maloba kebera ne mbata ne ba proceedinga ne ngendo zaabwe. This time around, okusinzira ku Minister of Health, omukyala omulungi Jenny Ruth Acheng, nga yegatiddwako representative oba representative ya bera anyway representative mukitegedde representative wa World Health Organization amanyikiddwa nga Dr. Jonas Tregen, ali mu Uganda wano akiikirira World Health wane waffe, baguddewo amawulire amalungi gali nti basobola okubanga enkola y'emirimu ekyuseemu, tebikyali byalulimbwa ate omulwadde bamaze omukebera bamutadde agende. Bamara mukebera bwebugenda okuziba nga bagamba nti munnange nomanyi gundi gwani ntize gundi ne gundi gundi twamukebedde kusaba nyezo okumacha tukizudde kusaba kumi ezakawungezi nga mutufu yabadde ali positive mumunonye ngolo bamusimbako emotoka zimusimbako misinde bamugobaganya okulaika nti bamukwata kati enkola ekyuseemu oluvannyuma lwa gavumenti okulangirira okuteekawo ebyuma nadale mutukula ku boda bamaze okubanga ba installing ebyuma bibiri bino nga bigenda kwa bikebe babita babise jini biki ya bigenda kwa bikebera machines bigenda kwa bikebera omusayi oba COVID test sezo okusaba kwedegedege yima bino bibiri bagambe bisoro kebera samples 13 mwezi buli sawa buli chuma kisoro kebera samples ameka asatu mobili kiregeza buli sawa kati government ne ministry basobola kebera abantu nkaga mubana buluvanyo bale sawa 64 people chiba chirunji nyo awo ka ku border emutukula kitegeza anti we bamazo kebera abantu kagamba na batu government ekyuma kino amanyi ge chiriko kisobola okufulumya results buli results zo muntu basobola okuzifulumya mu dakika na mumeka within 45 minutes baba mazo kutegera oboli mulando batolichi okuvale batadde sample yo mu kyuma that is a very great achievement Ministry of Health jebe juseko ni government. Era batugambi. Gwekasawo ojjanti agwani ndize guni bankebede kusawe mu. Sawe mu dakika na mutano result so ino kubango zifuna. Kati ne batugamba ndi babategede nti oli positive. Gwetogenda. Awo wenyine bakutekera mu quarantine. Baya bategede nti oli negative nga bakuwa certificate certifying nti oli mulamu nga bakuta. Nga weyongerawo ne emirimu gye emirala. Yeyo enkyukakyuka y'enjawulo esobodde okubanga eri created ku nsonga zo treatinga COVID. Era kitegeeza basobodde kubanga bafuna combat basobodde combatinga ekibale kitume bana Uganda emitwe ndi kate kyali kuddamu kuta muvuzi wa loole kuvaawo mbu ate simanatu akebedde katukuddemu. Era nentegeddeko ne bagamba nti bwe bamala okukebera mwena abakebera ndi musange wanga mulina obulwadde mugenda kujjanjabya ku ddwaliro lya Masaka referral hospital that is abavudde emutukula ku boda wansawo bayo babajjanjabira wali e Masaka. Kitegeeza kinti buli muntu gwetugenda okukebera kati tagenda kuva ku boda nga tafunye results ze which is very very good era nga tukisanyukidde nnyo ekyo government kyesobodde okubanga etuukako at least ko now we are proud of you guys kuba kati eyo solution yasimira mu mutadde ate mu amazo muta ngono we mukono gwebakwata bamazo muta ku boda banasula mbali that route mumazo kuta ku boda ya Kenya bakutadde ate ofusimbudde ate bajjukira nti twamutadde naye mukimanyi nti ali positive nga banenga kusimbula ku bagoba misinde 1 baladde mu mafuta g'emotoka ezigenda okunonya emotoka nga 3 ate emotoka za gavumenti zenywa 2 mwala omuloodi bwe bamuta yatikka omusaabazi kan imagine
Bwatu kama mkuu msaabazi na mkuu mkono ya mutika mtu. Kajile kezo msaabazi oyu abeda infected. Katibino vina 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 kabiweddeo. Kitegeza anytime lockdown ya kuma na yungwa. Because kati risk zonge doke ndira. Bwichiba angorukke veda kuduwa lila 45 minutes wakuterao. Niwakuta, niwaga anti kuhuli muna dobo tuli muna de. Chiba chitukulina. Then, niwaga anti wawodi muna toli muna ansi. Nga uli muna Kenya wa mtize de wa msudani. Baja kuwa optioni. Eilo diziweye wa mujanja yuwe ngoli munsi ya mwe. Obo janja yuwe ngoli kusaidi ya Uganda. Iwe offer government jeta deo. Mbajukiza anti kuno muendo kwa gambo kwa balwa di. Siwa fewanu. Specifically nyo. Baso kwele na Uganda nenga siwa fe. Within. Bavude wero. Katinola omuendo guli nyaku speed. Omuendo guli nyaku speed yogo. Guli nyola wakubanti. Buligweba wandisa. Bweba kebe na nubango li wansichi. Ensi mwe bakeberedde omuwendo ugatibwa kogo gwense yo andoza tegera ganye bulungi kati abava e Uganda nga bafulume Kenya bakeberwa kusaidia Kenya abave Kenya nga baje Uganda bakeberwa kusaidia chi ye Uganda akitegeza muno mugwange mamvudemo omulwadde nga agenze ne bamukwatira kusaidia Kenya bajja mbalira mbana Kenya te bambalira mbaffe kitegeza bana Kenya bonna bajja bani bonna na aba Tanzania babalira waffe kubanga fetu watukoze chi chovola muende guli nyene kutoka ku bantu bibiri mu basatu sofa itutuse naenga tujja kuchiwangula ndoza.